yako akawuwo. Abagoba ba taxi mu kibuga Mukono nga beegattira ku stage ya Anthony Mbale bagumbye ku kitebe kya municipality nga baagala bayingire mu nsonga zaabwe. Abankula kulembeze baabwe bwe bakidde ensimbi ze babadde bakunganyamu okumala omwaka ne bazezza. Abadde yeesula chairmani we Anthony stage Mbale Iganga Jinja Mbale stage. Oyo musajja yasoloza yajja kuva stage natusoloza ke mitwalo jafu esatu esatu natugambe jesa luja serving emitwalo 15 za kadi. Bano balumiriza Bobeka Serunjoji okubanga abadde bakunganya mu ensimbi nga abadde bakunganya ke mitwalo esatu eza saving ne kadi ate ne sente z'ekibiina nga teziriwo nga bovaayo noyogerako nga bakugoba ku stage ng'ensimbi zaabwe bamulumiriza okuzigula mba malaya. Naye tumaze omwaka mulamba emitwalo jaffe esatu esatu tuzimubuuza jezo wake twasevinga teziriwo ne kadi zenyini nazituwanga ne sente z'ekibiina emitwalo 16 zitereka buli lunaku ku akawunti tekuli yadde 10 gatogamba nti obankwate sente ngulire ku badereva bange akamere tewali babadde n'obukulembeze ku sitedi buwapidemya nga sente zebasolooza nga badereva tebaganyibwamu. Tale John omukubagoba ba taxi agamba nti baludde nga tebaganyulwa mu nsimbi zaabwe nga ne muggalo gwonna tebalina kye baganyulwamu nga ne boogezaako okubabanja baategeeza ng'ensimbi zino bwe zigenda ku polisi kone council. Bwovaayo n'oyogerako akuyita mubbi abo babbi ba wano Anthony yemavaawo akuwasasima kugoba ku siteegi bamuggalidde omwo amannya bamuyita Serunjoji Beka Serunjoji yeyita musiraamu nakyenda bakakasajja kanya n'omwenge si musiraamu kuyakola seroza fazigula mba malaya waliwo embeera kati ngeno gyetuli mu ssaawa zino ya covid yagenda neeku covid eyasooka. Bano bagamba nti n'okutuuka obutafuna ku nsimbi ezaakazibwako erya Nabbanja byava ku bano kubanga babadde beekomya buli kimu bokka ate nga tebabayamba ne baba nga bafunye obuzibu nga batuuka n'okugenda mba manerenda okwewola kyokka nga balina ensimbi ze basevinga mu mulimu gwabwe. Era y'ensonga etuleese wano ku kanzo okuba tukyusaamu buki obukulembeze. Bino byonna byonna byajjawo obutafuna ku sente za Nabbanja nga twolekedde abasajja ababadde wakulu wa siti bantu wandika sitwafunase era kyekituleese wano okukyusa ku lukiiko kukulembeze twasisitinga nti mukama katonda atusaasize omukulembeze tumukyusiza tujja kuba nti tufuna ekyamakulu muki mu maaso. Bano mu nsinkano n'abakulu ku munisipaali baliko obukulembeze bw'ekiseera bwe balonze nga buleerwa Kayemba Peter ssentebe ow'ekiseera era ng'aliko byannyonnyola ku ngeri gye bakoseddwamu. Tugenda olaba nga tugwerayo buli kisanja ekijja tugwerayo olwaleero kwe kuba enduulu ku kanso ne batuyamba ne batudirectinga ne batukwatiganya ne tulaba nga abasajja abo tubaza ebbali naye twebaza mukulu nsimbi n'abantu abo n'ababaddewo tulaba nga emikolo gyaffe giwedde bulungi era tukatugenda kuddayo mirembe. George Masegere ategeeza nga bakakkanyiza embeera eno era n'ategeeza ng'oluvannyuma lw'okufuna obuweerero bakutegeka okulonda kyokka nga bamaze okukwatagana n'ekitongole ekikwasisa amateeka okwekkaanya ensonga eno. Olw'okukoleezi ne tubasaba abatakisi batufunireyo abantu bana abantu abo abana ne babatuwa nga bagenda kukwatagana ne town agent okulaba nti emirimu gitambula bulungi paka nga tumaze okufuna akadde ng'ebintu bitambuddemu bulungi n'omuggalo gweddemu kubanga tusuubira nti waliwo bammembers aba association yaabwe ate abaakwatibwa omuggalo abali ewala ng'ate kyalibadde kirungi bonna bonna ne baba nga beenyigira mu kulonda. We tuviiridde ku kitebe kino nga Serunjoji akwatiddwa ng'akyakuumibwa ku ofiisi yakulira ebyensimbi mu kibuga kino. Patrice Kyewalabye yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Paka nga tumaze okufuna akadde